Yes! President? Mukungubagira mu kitiibwa ne mukwano okusingira ddala ssebo honorable Nsereko njagala okwebaza kubambadde ngoberera nga ndaba emikolo gwe omu ku mikwano gya Kato abagiri mitambo webale nnyo nze nno Kato tabadde kyali wange nnyo naye abadde kyali wa ffenna as a family ate mu ngeri nyingi nnyo kwenzira mu arti nesanga family member na tuli wamu nzira mu butwali mu parliament ye 10 twali fena era twakwatagana nnyo mu period ya tuji kwatako ekwanga lifiridwa musajja omuyiya a plays a role ye eyamanyi ennyo so situnulira just nganze omuntu na icha abada tugasa fena lewankubadde batera okwagala ennyo tufuula abantu abokuzanya obuzanyi nenze nali sinaba nagenda mu nsonga z'abukulembeze nga Katolo bwa majali olwo generation yange yalowooza nti ate eyina kyeyina okuteekawo ekyobusungu si bya kusaaga busaazi era we twatandikira oluyombo ne Kato twali mu paliamenti nkubagana eno n'obusajja nsere kuba mukute mbadi akato ali mukuzi na mazina paka nekukyaliko sikolesi tonga ayinza okumukujja ku nsonga yonna nanyiga ku buli nsonga yonna nakuvuma ku buli nsonga yonna kasawa gamba ensonga yonna yakwatanga kabaka nga kakkana twali kyamukakkanya ngaogyeko ssaabasajja kabaka Kato abadde musajja nga musaazi saazi naye nga ate he doesn't have hatred nga bwakusanga gamba nekiki kyalitye kisiina kigambo nze nalabako omuntu Kato gwe yawala Kato oba yali palaso oyo namugamba oba Enkya something like that naye bwe baasinkana namugamba ate obadde ogenda kunkola kimpaayo kyompa twawukane kati nze bwati gwe yagenda ewala ovunaazijjayo kyekikusesa ng'ate tazaagala ngazigabira bantu baafe oba VVIP abugoola baabo yamukweyekumi gundi muyite mweyekumi naazigaba zonna nagende wa Segawa kati Segawa ate nakubira ngo ate Segawa akuwadde Segawa nagandi a nange muwadde kati aliko Segawa nkola ku lugambo awano tuli bagezi nnyo tulina resources zonna ali tuli bagaga ne bakadde baffe ne bajjajjaffe baatulwanirira ne tulemereddwa okwebwanako wabula okukozesebwa omulale buli kiseera kintu kyensinze omutegeerako nti abadde awa abantu ekitiibwa oba mikwano gy'ekitiibwa okusinziira mu mbeera bwakumanyidde kubanga nze bwe mbadde nga ngenda mu mizannyo nga saagala kwogera wakutegeera nti wendi era Kato Lubwama abadde akiwanya ekitiibwa ebyobulamu mu ggwanga lyaffe Uganda bifudde nnyo olwaleero Kato Lubwama ono bwe nali mukomera nga mpulira nti mulwadde nga ngana Katonda yandi nsaasidde ne nkomawo ebweru netwala Kato mu ddwaliro lyaffe eryakawempe North Hospital kubanga eddwaliro eyo lyenatandika gyali yatuka kulevo ngaomuntu gwagendeyo amu America bakumbuuza where are you from nti Uganda dayo mukawempe North Hospital ovudde wa nti UK dayo mukawempe North Hospital tukoma kuba National Guard Advisor wa DP wamulambadde puliida wa honorable Kato Lubwama waliwo omusajja eyamuwala wala n'amukuba mu mbuga z'amateeka mpolereza honorable Kato Lubwama ekisanja ne kiggwako na kati omusango gukyaliyo bassebo ne bannyabo temukiraba nti nange ndi naggwano abadde muntu kwegamba amanyi abantu nze ng'omuntu abadde mukwano gwange twayingira mu palamenti ffenna ate nenfuna omukisa okukola naye ku defense and internal affairs committee nga memba wange naye ne bwe nava ku komiti twasigala nga tuwuliziganya kubanga ate ffe naddala ffe abakkiririza mu ddiini tugamba kimwe mulina okumusalirawo omusango nti yabadde n'essabo Katonda alina omusalirawo omusango ne bwe munaddeeyo mbu ate simanyi tetujja musabira ate tubeegayirire ekyo nakyo si kirungi nnyo wano tubalaba basabira n'abatemu ne bagamba omutemu ono atumaliddewo abantu bafe omukama omukuume
ne kata abadde yatemulani babasanga ntino nga bine ekintu kye mplaninga yababuuza watandikira oba abibaddemu batabibaddemu ye nga watandikira nabaga nti kino kyemwogerako kati tekijja kutuusa abantu ku bwenkanya naye kino ekirowoozo ekyange kyekiro najja nakola kinakibala.